Maulide gankizo kusatu tuliku stativ ye mnyenye gwanga nkujukiza nti tuliku naela aveni mukampala kwa tsinzi de okutusako buteriva maulide gafigano. Mu studios nyinamu Honorable Sulaiman Chibako Zemadada unavuga nyakifo chombaka mu parliament owesa Kalibali chiri mu district ye Kayunga atera nga yaliko minister of nine ziba kubakade na abakulide miaka atusa niso kula basema walike nkeka kumubili abakulide miaka ilawe bakade Isebo. Tuzina iso kulaba. Nangu kusanga. Bala agambache. Mulunji. Tetuina buzibu. Tuwa demu koseze guanga liona. Okwa COVID. Bantu banji wako sebuwa wanaka yu Kampala wade bale. Atecho sicho choka. Na ye elio naka ukake mwanyi. Ebu gerire tulibalimiba mwanyi. Na ye akawuka karumba. Kusomoze kukula kutulina amazi gasa le nyange yo ebitundu bingi katogeze Kawongo yasalikako au twalinanga enkuwa bwe yatonye nyingi kati abantu balina kusomoka kulyato sichoka nebitundu ebimunga amazi gatu gale tane nyanja namba nyanja kati bate kaone lyato wali mwadukirirwako we mwafuna obuzibu obo emabegako ekyo si mwe mulundi ogusose Rena soko gena parliament chale kusomoza. Era chetwali nanga nga abantu basomoka busomosi. Mubisere byo mukulu nasasiranga minister of transport kufayogena ne batinda kanda. Chesizuna chigwao. Ate mu mwaka guno enkuba bweze nyingi ne jesala ko kati ate twaddayo abantu balina kusomoka kulyato. Nga kibi ekyo. Kibi. Eko kusomoza kulyao. Nende byofuzi kati bikute wansi ne waguru. Okidde ku kibina. Nzize wanna munigina. Toli muna NRM. Nyo, ndi muna NRM nyo na ye. Ebigwa tebiraze. Bibiliti. Waliwo obusamba tuko bungi mu kulonda kuno si ekitundu ekyokka. Mu NRM twavuganya abantu musanvu. Naye ku musanvu. Mu kamyufu. Ku musanvu ogwo bana tukomyewo. Independent. Era okukakana ngekisawe tulina mu abavuganya mu kifo kya waka wa parliament 12. Obuzibu bwennyini bwajjira mu kutafuta bubi kirangirire kyakolebwa nti abantu abali mu register abatali mu register bawandikibwe mu register mangu ddala nga bamaze okukakasibwa olukiiko olwa executive olwa NRM bo bali bannaffe ab'emirulu bakozesa omukisa ogwo ne balondesa buli omu n'obwana obuto bw'emyaka 8 ne busimba ennyiriri kyakubiri waliwo n'ekigambo nti osobola okuleeta ab'ebikajjo kati ennaku zino tulima madivan ne kakira mu bbaale ab'ebikajjo ne basimba ennyiriri nga bw'oba oze kutema bikajjo n'ole kusomba wano naye kutwala wali okukakananga abantu abazze abavudde mu kusunsula kuno si be bandi badde abatuufu in fact ne ku gina emikutu gya social media abamu kubo baali bewaani baga nti kaffe kasa tujjawo madaada NRM tuba tugimaze twagala omunafu gwe tunazingazinga tusobole okuyitawo ogenda okukakkana nga nsazeewo nti kino tekiri mazima ate abannabbaale bamanyi nze omu ku bantu mu kisanja kiri ataavuganya parliament y'omwaka ogwo najja mu kamyufu ne muganda wange nsamba ku mama weyayitamu nagamba sigenda kuvuganya era ngenda muwagira nateekamu n'ensimbi nenteekamu n'obulungi pate eno mba njagala nnyo naye waliwo ate ng'olina okulwanirira pate ng'oyita mu kuba eddala ng'olaba givuya sooka oteekewo akati ako okimanyi nti no waliwo ensonga ezaayita nga bagamba nti bw'ogwa mu kamyufu todda ku bwannamunigina NRM tekuwandule NRM code of conduct ekyo ekirina naye era NRM erina ssemateeka waayo eraga omuntu omutuufu bw'ateekwa okulondebwa mu kamyufu nze ndowooza abaalondebwa nga bamenye constitution be bandisoose okuwandula article 44-2b abalina constitution ye NRM bagikwate kuba nze ndi nambaana mu baakola constitution eyo abendoosinga pate ng'etandika manye ebirimu byonna egamba njagala nkisome wano mu luzungu kize mu
Uganda. Egamba, all in choosing leaders in NRM, we shall cut out primaries. Ne, particularly Article 44 egamba, in electing a parliamentary member of parliament for NRM, we shall have all registered voters of NRM choose their leader. Kati ababe kajo, abatai registered, bajira muwa. Abobe njini abalonda munondeyo, balonde wa mubuchamu. Norwecho osoka kuchale nyingecho, chiri kodi na constitution NRM egamba. Okulonda okukiikirira abantu mu kamyufu, abakulonda babere. Mchifo chogenda mkote za mateka. Katugende mkote za abantu. Onelebo kakubuza chivozo. Mwache kuruno kumulembe guno gokulonda. Akamyufu abantu baka filide konyo. Nebasinga nengeri jibateka mwamanyi mkulonda kwenyini. Na akamyufu baka filide konyo kama demu wakuyu wa msai. Echisoka abamu kufetu kiriza. Ntichibina chafeche nare mtu chagala. Na yate yalimu na abali bagalo kuyiti na mubu yisizi. Baje na inga sikibalooza. Kubanga pate eno, abantu bakirize chali popular. Na hata ina mutima kwa pate. Ya jana gamba nzinsemu NRM. Na inga amanye chitundu chino. Chabantu we NRM. Kakati bana abantu we rimbisemu ne bakola na alliances na batalibo. Basukula kuita huu. Na inga chingende. Siku uja kuweleza pate eno NRM. Secho chile sobuzi mnene. Abalalate. Bali nendo wozero woza. Ntituluanile munda. Tunafuye chintu kino. Ebibi unabibadeo. Ata vantua mbalo woza. Ntibuwa iti za mwena are muno. Chiku angu ilo kufuna yo. Akasente. Pateke wawe vine vila vita sobola. Wangu kakasante vine vimute vya sobola. Angana kuwandisa balonzi babio. Kati ya vantua mbamba chilo woleza webati. Te umutima gulio guwechibi inasugwe gulio. Baine vigende vila. Ili yapa tunabalo woza kupate. Chitufu nyo honaibu. Na ye, musazali bala amanyi gugaliwa. Iya, amanyi gange. Echisoka, kankuwecho kula wala kunti. Eche unyi sabala angirida abantu ba mirundi ebiri. Baso wakati wala angirida mkwano gwange swaliki. Nobu ulwe mitwale nkumi tano mulwenda. Tano ruenda? Madada angalimu nkumi bibiri. Nga yewoku bibiri. Wala wano nivagobereda. Kakati atende wadamu. Enkera ngo mtu akoze ekirala nalangira ku mama nobulu 15 mu lwenda buli wenyini exactly ngaluli babade bamutadde mu kya kusatu madada ne bamusa mu kya kubiri njaga lokoka kasa nti mugombola lye kitimbwa na vamu ili gombola lesibukamu ngo mtu anzirira musinzo bululu nana neje mu kayonza nga tuli kyenkana kati bwe twatuuka mugombola lye bale awali ebikajje ebingi ne wabera wakavuyo. So amanyi mwegali ne wawulize mikutu jine ja social media. Balu benyini bagamba. Nti omusajja oba yali wakubiri. Mukakodyo konna ke twakozesa tunafuye musajja amanyi akyagalina. Jino biri ku mukutu. So amanyi mwegali nkukakasa nti ekisanja ekyokubiri mu 2016 nagenda no opposite. Bana Uganda bonna abantu bagamba oyo tavuganyizibwa. Ere banga liye mazenga ne umuza parliament. Abantu era babadde bankozesa ngo baka parliament nga buli wamu mbeera wo abantu baneeta gaka ntuno mwango okutuukibwako on taina buzibu so amanyi mwegali mu bantu muntu wa bantu si wakusoka kusaba appointment teri kusaba appointment ewange tosanga omusirikale waliyo nabavumirana kanti awo wali walinga watali wa member of parliament watalinga wa minister buli omwa yingira nze manyi security soka mulonzi wo abasirikale basobola kukuuma nayo mulonzi ono bwaba akwagala tasobola kukola kibi kitofu nyo tuli ku maulire gankizo ku satu stati vyo mnyenye gwanga mu studios ndimu ne honorable madada Chebakoze Suleiman avuga nyakifo chomba ka parliament owesazalie bali kakati mu chisanja kino to kino ekiriko to baddeyo oloza mabanga galiwa mukisera wotabiridde nkugambye kye bitatambudde bulungi ekisooka abantu babadde bampita ku mikolo gyabwe yonna nenjibeerako kiraga nti abantu babadde one gap eyokunoonya omukulembeze anabanyonyola Amina njagala okutegeeza ekimu ku mirimu gy'omubaka wa parliament emikulu
representation eminime mikulu jiriena na representation representation yeri abantu tekitegeza kuleta birowozo chokka kirimu bintu bibiri lete birowozo zaaye birowozo bya government ne programs ozibanyonyole na yabajjo kunnyonyola mu ngwa representation balowoza kujjayo kujja birowozo boteka ku program ngemyoga bonna bagagga wale to NADS decentralization mubako wa parliament ya ino kunyonyola policies amateka gakoze ne government programs kati ekimi ishinga mbantu bangi nze kyo bantu babadde bakiraba nti wogamba nti walese evina byobwegasi bwe malo kutegeere teke eryo nzira yo nenkunga abantu bategeera program kati ekyo kibadde kibulamu aba bantu bangi bafiiriddwa oyinza okulonda omuntu ngo mulungi nnyo ne bwatakunyonyola program y'emyoga omuntu wa bulijjo asigalawo representation role eyo ebadde emisinga ate nze nalingi kola bulungi nga cooperatives nga nsaddewo bwe nga nti center za youth livelihood government bemala okuyisa program ngenda nenyonyola katuli mu nkola ya decentralization abantu mu kyo kyokunyonyola nti owero sisiri akola kino owero si five akola kino babitabika okukakana nga mpaka mba naye omuntu waffe nga yali abitunyonyola katwatuuka ku program ya skilling nibanga nti government kati etaddewo skilling Uganda oyinza n'okubuuza abakulembeze abamu saagala kuswaza bannange n'omubuuza nti skilling Uganda etegeeza ki nga government egamba mu kifo ky'okusomesa abaana mu class eno tubawa obukugu program eno naginyonyola abantu nenjibaagaza n'abantu abamu ne basobola okutambulira ku mutindo so gapu eyo yali emisinga gapu endala okukunga n'okusomesa ebirala you see ekimu ku byeneebaza mu government ye NRM era byenyumirizamu zino mass media zikoze kinene naye n'okusomesa abantu eddembe lyabwe tewali lunaku lwali luyita wiiki eyitawo nga tawulidde madada ku mukutu gwa radio oba ku TV nga nnyonyola abantu mu kunyonyola okwo abantu bangi babadde basome eyo gapu tebaddeewo nateekangamu obudde nengenda nnyonyola abantu bano bwe byatuukanga mu groups z'abakyala bavubuka baliko bulemu bakadde nga nkola katugeze abakadde nga buli mwezi nkolawo kye bayita health camp y'abakadde nendeta abasawo nembasaka ne babajjanjaba bwe byatuukanga mu nnaku enkulu nga ngamba okay my social corporate responsibility ebereko okuddiza bwe twatuukanga mu bisiibo nga nti abapakistaani muliwa abairaani muliwa mujje wano tufune akantu abantu nga balaba ezo gaps zibadde zimesinga kati ekirala ekisinga okuba ekinene mu programu ya gavumenti eya emwanyi ndabye wano ku TV ng'oyogera ku mwanyi nze natuuka okuteekawo project eya coffee value chain abantu beewuunya ono mpaka paalamenti oba siyaali nenteekawo nasale bed ey'omulembe mu constituency nga buli ayagala emwanyi omanyi sidi ensigo ng'omuntu omulimi anaafunamu kitandikira ku nsigo bw'obeera n'ensigo embi kati nenfuna abalimisa nenkola ensigo nenkolagana ne UCDA nengaba emwanyi 80,000 mu constituency nga si eyo gapu teriwo abantu nembasomesa n'engeri y'okusimba emwanyi nenvaawo nenkola cooperative gye bayita Bugerere Coffee Farmers and Traders Cooperative Society nga ndi bweru wa paalamenti abantu balaba eyo gapu oli yandibadde akikola bulungi nentandika ne Madada Coffee value addition emwanyi mu nnimiro girabirire bulungi giteekeko value giteeka mu cooperative eyo gapukati bwe nadda neŋŋamba bannange abantu kaga ntono omusajja eyandikomyewo okutukyusa embeera eyo so eyo nayo gapu abantu bali bagiraba bwe nali mu gavumenti nga ndi minisita awo wabaliko obulemu ebintu byonna nabikolanga naye nab'ekayunga nga nteekayo akenkizo ekayunga lwali totwalayo lunaku lwa national nti lunaku lwa national lututeeyo nti olunaku lw'abakyala mu Uganda lwagenze Kayunga zinagamba Uganda yonna tugibone bw'ogamba Buganda
neka yungeri mbuganda unakuluwa vale manga ntutuwala wali chitimbo unakulumu nga mantuvala vivi ntuwe vipia but ya tukanga kubia sports badine mkwanu kwa ngevamu ita haji oweru gazono warale emoto kaze mpaka mbaso kakuzira bawangi kuluso koko mwaka kati nga abantu bakamba yii atebyo nebyo bimugatta bantu bimugatta bantu ne tutegeka bya sports nga buli saawo omuntu alaba abakulembeze mu government eno nabavwe bwerwa government nebitongole nga musaza lye bale president bavayo first lady aze kutesa ze speaker ze ona ze tulida banene institution zino zinezo kutendeka abana zitandika naye nga buli mwaka ni okuleta abantu abanene ata amaka ganakula gachaza bagenyi kitofu so ebyo zonna ziba the gaps n'abantu baziraba nga baganti ono munnaffe yandikomyo ate abantu bagamba nga tukyuse muko ne mubakyusa mubaganti oyinza okuva ku fulampan n'ogwa mu muliro Choka babu wa muliro. Omuliro, walio mufulampe ni guba gupocha. Na yuku kuhira muda la usiri hira. Ni wakanti, kale kale, tusema dada wafu. Yungiro katangaze, babu wa muliro. Ii. Kakati echirala. Tuina ensonga ya wavubu kati baina mirimu. Banji nino. Aha. Aba chala, na wo. Ina kuhusu baadhi ya wanyonga mtaa. Chitofu. Oina teka teka cheria baadhi. Chitofu, chitofu. You see, nzemani, mumanifesto zizinazenare, matokeomba dengoleda, miaka juna. Manifesto ya soka yali tackling the tasks ahead of us. Walwe yadako consolidating the achievements. Walwe yadako improving service delivery. In inclusive development. Bito dire mu Luganda. O engeri jetu neti komuguko oguli macho gwa tackling the task ahead of us. Omanyinga government eni akava munsiko wali we bintu bingi bisomoza. Ekyaddako kyali kunyweza bye tutuuseeko mu kisanja ekyo kiwedde. N'ekisanja ekiddako ntugana nti kutondawo mirimo mu ngeri ng'abantu bonna tebasigadde mabega inclusive kitegeza omukyala omuvubuka aliko obulemu yenna yenyegeremu in fact ekiddamu n'ekibuuzo nti byotokoze eri ngenda kuddamu ekyo nakyo obikola oti buli session ya government eba n'ebipya byegenda okukola ebuilding bw'oba wazimba amasomero ku luli aga primary toddamu n'ozimba ekizimbe kyekimu wabula oteeka mu birala olwo ogenda ku teachers quarters oba kuzimba secondary bw'ova onogenda ku vocation so buli kisanja every 5 years government ebeera ne program ebyasigalira muli byetuukiriza n'ekola ebipya so mu kibuuzo kyo ky'obuuzizza ekyo ky'ogambye nti biki ekibuuzo kinziremu awo ekibuuzo kyankubuuzizza nkubuziza nti biki nteekateeka kizoolina eri omuvubuka ataina mulimu ekyo kyebadde nzirako mu kunnyonnyola kuno luli nga tonaakuteekawo masomero tonaakuteekawo yunivasity kyenkugamba nti buli gavumenti ebaako nebyekola era abantu njagala batuwulirize bulungi abantu bagamba nti abantu bangi tebalina mirimu naye gavumenti yakola ekyokusomesa bwereta ko secondary neteka university neteka primary neteka uni ne university neteka mu students loan kati abatalina mirimu bangi kati government etandika skilling Uganda eyo concept njitegeera nnyo kubamba de munda kati mu skilling Uganda abaana bawobu kugu mu kifo ky'okudira abaana ne basoma geography degree mu geography omubazimu we makanika muwe wasaluni muwe eno program nze bwe natambule bweru ne government ejiteka mu nkola nze nga madada foundation kuba ne foundation ejitekawo yegwe director wayo madada foundation ne tutandika ekiroto kyaffe kutondawo mirimo nga tuyita mu byanjigiriza na kuwa bantu busobozi employment creation through job creation and community empowerment kati mu byo twatandika vocational skilling naye okwawukanako n'abalala bwe ntandika ettendekero ekitatya ntandikawo ze bayita demonstration
projects omuntu za jokolamu omuntu wasome byalani nateka workshop yebyalani nga ekola business ekyerima omwala bwava muri najja igokola okurwaninga business bwentandika etendekero lyo kukanika katwa nikirinye bweyogerere ekimu kubichantu deko kubanga siri nyo mugundi natandika wo a garage modern garage kati modern garage eno singa tujimaliriza nga tukozeseza amanyi gaffe n'ebintu byaffe omwana bamala okusoma wali mwaka ogusooka akola wano oyo n'abeera awo tutandise commercialization of agriculture lima emwanyi kola coffee abatunda coffee bafuna n'abali mu cooperative bafuna ejo emirimu gyonna tugitondawo eyo nteekateeka yange kati abalala bagamba nti okuze ennyo madaada n'obukulu nga tonda kukula nnyo leka kabalala nabo bafuna emirimu ekifo ky'omubaka paalament kibe eki nze bwe nvaawo emyaka etaano baana bameka bagenda okufuna emirimu naye nze bwe mbeera w'omu ng'olwedde nina emisingi sikiringi eyo buli mwaka nyinza okufulumya abaana bina okusinga ono atanatandikako emyaka etaano nyinza okuba nga nkutte ku baana 12 gwovuddewo omu naye ogenda kutandika butandisi olina kifo kimu ky'okuliatinze naye ono alina kapasite etondawo emirimu ekyo madaada nkirina yes naye eyo musaza lyebbalaani gwotya kuba ovuganya nabo nze ntya mu katonda ebisigaddewo byonna abantu bannange sibatya kubanga nze bwe nali nzija wa paalament najjayo Dr. Makumbi omugenzi nali mwana muto nnyo ate nga w'amaanyi yali w'amaanyi munansiko musajja minisa wa herese bwe namwevubirako nga minisa wa herese nze nali kansala neemujjawo n'olwekyo abantu Katonda ng'abazizaamu omutima gw'amadaada oli omukadde new life mayiba mpitanga new life kati bamuyita madaada development network omukutu ogwesigika network gyoteekako n'oyunga oba oli mu nsonda ki neweesanga nga kwoli ndowooza bonna abaliwo abantu baffe batuwa obuwagizi sirina muntu yenna gwe ntya amiina kakati honorable nga tuwumbawumba akadde katandise okubanga katujja naye ab'ebyokwerinda munteekateeka neyokwenja akalulu oba w'amagezi ki olowooza tebali mu kyekubiira olowooza ensonga bazikutte mu ngeri ya bwenkanya lwakubanga abantu abamu bavuddemu kye bayita professional ethics naye owakw'ebyokwerinda kasita amanya tteeka waliwo amateeka agafuga ebyokulonda nga mulina ekigambo kya COVID singa agagoberera bulungi ndowooza ajja kuba ku luuyi olutuufu naye waliwo abantu obwero DU nga tamanyi na tteeka n'erimu oyo bw'omutwala kuli ajja kuyitawo naye bw'aba amanyi nti ono omuntu amenye etteeka naye ate sinze kkooti kamukwate mutwale mateeka tujja kukola omuyo mulungi however njagala na kano okateekako nga rejoina n'abantu ffe tulekere politics oli okuguguba kubanga oli wagamba njagala amusoomooze omusajja alina emundu n'omukuba ejjinja naye alina obulamu nze ndowooza bwe tunaakola side ezombi tujja kubanga tusobola okukola however ne electoral commission eyina omulimu gw'okukola kubanga n'abannaffe abakola ebyokulondesa gye bali n'abandiyambyeko singa bategeera bulungi amateeka agaliwo ne bagasoma ne bakandidati ne bagasoma n'ebibiina ne bigasoma kijja kuyambako ebyokwerinda bibe birungi akaseera baba bawadde katono ako okuwenja akalulu ate tukoseza e-campaign kosa mikutu gya radio tv awamu n'emikutu gya mbikulira kumanya okyogera mu kikooki awo enteekateeka nnungi gye muli oba ayinza okubataataganyamu mu local communities nga bbaale tufunamu obukaluubirivu naye ng'omu ku bantu alina background y'amawulire nze ndowooza nti ng'okozeseza emikutu gino n'amawulire oyinza okutuuka ku bantu bangi olwaleero
tubadde meeting nga tudiscussing method ya campaign era tujaji chagala jitunda bwano naye nga twagala buli week tutuuke ku bantu buli lunaku 12 15 mwabiri nga tukozesa emikutu ejo nga jiba tukako nze ndowooza singa social media katugeze WhatsApp Katrina team bale waliwo bale political forum abakubaganya ebirowoozo singa baleta bakandidate abali serious ne tubeera ku mikutu ejo twandikyusiza obulamu singa tugenda ku media houses ngabo ne mutwita ne muyita bakandidate abawerako ne tukolera wamu lwakuba bamubetya naye batugamba nti program ya dakika anasente bwezi ne tuteeka amaanyi gaffe fenna nga tumekakasa betwagala okubuulira abantu tujje tutuule tukunga abantu baffe mu constituency tugamba nti madada oli wano mama oli wano tebandeko oli wano tendo oli wano sabaganja oli wano katongolo oli wano tulinga 12 nabitaka oli wano nalungo oli wano tutuule ekisooka abantu bonna bajja aba constituency eyo bajja gibeeramu na bajja bias kitofu singo leta ba presidential candidate nga bagenda kikola wano buli muna Uganda ajja kwagala okuwulira uwe singane mu constituency tutwala yecho yatugenze ku radio no leta constituency no leta ba abesimbi obonna kijja tukolera Maulire gankize ku satu tuli ku stativye mnyenye gwanga kone bochi bakoze Sulaiman Madada avuganya ku kifo kyo mu baka mu parliament wesa zali bali bwati bwala bisemu studios nga yongera tulambikira ensonga ezali nezenja ku kosaza lye bali basi bule nakagamba kasemba yo mu second bit second njagala kubasaba banabale mwina bachara bavubuka bali ko bulemu bakadde omuntu omutufu okulonda ye honorable Madada Cheba ku Sulaiman ye uwo network yesigeka amina sebo maulire gankizo ku satu ate mu mbozi ya fendala banamaje abasoba mu 12 bakomyewo kwabobwe oluvanyuma ro kuba nga bakulungude banga lya mwaka mulamba nga batebenkeze mireme mu gwanga lya Somalia wansi wo mukago ogwa AMISOM amiko mudumizi wejere gwanga Lieutenant General Wilson Mbasu mukwaniriza abantu banatendereza omulimu gwe bakoze okutebenkeze mireme mu gwanga lya Somalia Ekibinja ky'abannamagye ekyomunoni ogwe 17 Africa Union Mission mu mukago gw'amawanga ga Samazinga Africa AMISOM baniriziddwa okuva mu kutebenkeza emirembe mu ggwanga lya Somalia. Omukolo gw'okwaniriza bannamagye omugatte gw'abantu 12 gubadde ku ttendekero lya magye lya Peace Support Operation Training Center mu disitulikiti y'e Nakaseke nga kukoleddwa mu myuka w'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga Lieutenant General Wilson Mbasu Mbadi ku lw'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga General David Muhoozi. Lieutenant General Wilson Mbasu Mbadi agamba bano batuuse ku buwanguzi buno okukolagaina wamu n'amawanga amalala agali mu mukago gwa AMISOM era n'abeebaza olwakino. Napiga asante kwa shule hii na Department ya Political Education kwa kupanga mpango wa kuhakikisha kwamba wakati wenzetu hawa wanarudi kule kutoka kule Somalia. Lieutenant General Mbadi ku mukolo gwe gumu agaddewo okubangulwa kw'abasirikale bano kwabaddeko okubabudaabuda okuva mu mbeera y'olutalo era Brigadier General Bonnie Walimbo annyonnyola amakulu agali mu kino. Place as they arrived, we first took them for quarantine. And thereafter also they had to undergo the post-mission guidance and counseling as well as orientation so that they can integrate back to the community. Yavunaanyizibwa ku bakozi mu ggye ly'okuttaka Major General Opad Chanda annyonnyola engeri eggye lye lisobodde okukuumamu emirembe mu ggwanga lya Somalia okumala kati emyaka 13. Kama mnisikia mniambie wani, sijakuja kumaliza muda wangu. Na nisikia huko.
Mungeri ya mwa kulithia chibinji ya chomukaga. Echa United National Guard Unit, Lieutenant Colonel Baino Mugisha. Alambu lulu kusomweza baka wa wadena kwa wakati mkutebe nkeze mirembe mugwanga ya Somalia. Omuli obutabe ana moto kazimalani ebirala. So we don't wish to go back to zero. We don't wish the souls of those people to look when we are leaving. You know, it's like you struggle, sacrifice, give up your life so that the people of Africa can live peacefully, and then all of a sudden we go back to zero. That would have not been so, would have not been fair to Ugandans, we have not been fair to Africa, who wouldn't have been fair to. But we don't operate there as Uganda, we operate under an institution. Kano Samu Kosia Kutesa ne Lieutenant Colonel Nathan Baino Mugisha be abadde bakulemberemu ebibinja bya bannamagye bano mu ggwanga lya Somalia era omwogezi w'eggye ly'okuttaka Henu baliko byalambulula. This is a country that had been broken for so many years, so there are certain things you may not expect to come all of a sudden. We're talking about peace to come into an environment. It comes along with so many other things. You cannot be peaceful when you don't have a health system. You cannot be peaceful when you don't even have education. So there is a reconstruction and restructuring program that is apparently coming. Nze nama mwode Deborah, akusakidde bino. Webale nyo nama mwode Deborah. Atela nechibina echa National Unity Platform. Chito